Ate mwatu mumbera yokubanga bajeno bali bavuddeyo okubanga bateeka obunkenke kutibu habura asobola okubanga asula amadaala oba amayinja ge yali awadde mutabani we Muhoozi Kainerugaba. Ate mwatu bajeno batandise okugwa mu bikopo kyaddaaki otafiire yavuddeyo. Ate mwatu nakakase eggwanga n'abagamba nti nze sisobola kuwabula Muhoozi ku byayogera ne ku byakola. Ate mwatu ku mukutu ogwa PROJOURN media tuba tuyingiddewo okusobola okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Video nagamba osooka nga nogilikinga, ate mwatunonyiga akadeno subscribinga gwe omupya, era nga bulijjo abaana abatindiga engendo okwolekera ensi omuli Qatar, Dubai, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman yonna gye musinzira, ne mbagamba nti muli big nnyo mwe bali kubanga te kumukutu kwe muli, era buli luvannyuma lwa ssaawa oba oyingira wano kumukutu okubanga updates ozifuna bulungi nnyo. Kyaddaaki emabega kawo jeno yoweritibwa bulwa Museveni okuvaayo, ate mu kifo ky'okangavula mutabani we Muhoozi mwatu ate ye yamuwa bwemadaala agobwa jeno n'abeera jeno ajjudde. Ate mwatu kino kyanyiza bajeno abaagawummula abamu n'abamu abakyasavinga essaawa zino ne bagamba nti omukulu bye yayogera nga yolekeza eggwanga erya Kenya ate ayina kubanga akangavulwa olw'ensonga nti byali bikolwa bya treason, era mu mbeera eyo ne bateekawo embeera ne bagamba nti Muhoozi ayina okufesinga akakiiko oba kkooti masho Eyamaje. Naye ate mwatu bajeno batandise okugwa mu bikopo n'okwegaana bye baali bazze boogera. Kyaddaaki jenomu amanyiddwa nga jeno Kahinda otafiire ng'ono mukulu yatwala ensonga ezo munda mu ggwanga, era kigambibwa okuba nti yavuddeyo n'agamba nti ye ng'omuntu tayina taina kyasobola gamba ku Muhoozi era taina kyayinza kumukola. N'agamba nti byonna tibwabula bye yasalawo buli omu byayina ogenderako, teri muntu ayinza kumuwakanya kubanga ye chief of military yakulira amajje era buli kimu kyetoloolera ku ye. Era waba avuddeyo nabanga yalonze Muhoozi ate mwatu oba toyina ky'omugamba. Ate ye mwatu yavuddeyo buvi n'agamba nti ye mu butasobola kubanga awabula Muhoozi oba okumugambako kw'ebyo byazzaakola. Ate ye yamusanyukiddeko kubanga yafunye ekifo eky'obwa generaali owulira ndowooza. So essaawa zino abakuba munnamajje omulala eyayogera ebigambo ng'ebyo wandirabye embooko, wandirabye okusibwa, wandirabye okutibwa, naye nga ku mukutu guba gwa PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, era subscribinga.